Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yeeyamye okuliyirira abantu b'e Lango n'ensimbi 150,000 abaabaagweebwa olutalo lw'ekiyeekero lwa Lord's Resistance Army. Museveni n'abyogeredde mu disitulikiti ya Apac gy'abadde mu kakuyege we ng'ayiga obululu obunaamuzza mu ntebe y'eggwanga ekisanja eky'omukaaga mu kulonda kwa bonna okunaaba omwaka ogujja 2021. Mwai Museveni agambye nti abantu abakosebwa olutalo lw'ekiyeekera luno baafuna ku nsimbi okubanyiga ebiwundu ebibatuusibwako mu lutalo olwo. Mu ngeri emu Museveni asinzidde eno n'asekerera abaludde oluvuganya gavumenti abakuba enkung'aana ez'abantu abangi nga banoonya obululu ate nga bakimanyi bulungi nti amateeka ga COVID-19 tigabakkiriza era abantu n'abawagabwa tisinga balwala tebanenya gavumenti. Olwaleero Museveni afundikidde kakuyege we mu bitundu by'e Lango wabula mu kunoonya akalulu kano yeeyambisizza nnyo enkola ey'ekinnassaayansi. Ate Mejjaje n'Omugisha Muntu akwatidde ekibiina kya Alliance for National Transformation bendera olwaleero asiibye entungamo ng'atalagaga gy'aggulidde ofiisi z'ekibiina ekyo era abeena abasabe bamulonde kubanga alina obusobozi obukulembera Uganda. Ebyo nga bikyali bitya amasasi n'omuka ogubalagala binyoso okumala akaseera nga poliisi erwanagana n'abawagizi bamuna FDC Patrick Amuria Toboy abadde bakunganya mu bungi mu kibuga Amuria. Embeera eno ebadde wakawungezi kano ku ssaawa 12 wabula abaddewo obutakwatagana mu b'ebyokwerinda bakiraba mbalagira nti tokuba ate abalala nga baduumira nti kuba ekiraze nti abaduumizi babadde banjawulo. Abantu balabiddwako nga baavula abalala nga bafeesa okwetegula ekibabu kyokka amasasi n'omuka ogubalagala bibadde by'amaanyi naye muna FDC Amuria Toboy tajje muto waggulu okutuusa embeera lw'ekkakkanye ng'ab'ebyokwerinda tebamukkiriza kwogera n'abantu. Oluvannyuma Amuria yeeyongeddeyo naye kabangaliza poliisi zigenze zimuwondera era we tukoledde amawulire gano nga poliisi ekyamuwondera era bagenda bakuba omuka ogubalagala mu bantu. Mokusoko olwaleero Amuria Toboy yagiseeko mu disitulikiti y'e Kataku ne Kaperebion ng'eyo nno olwaleero abadde mu bigere tayambadde engatto era n'asuubiza okwongeza abasirikale omusaala bw'anaatuuka mu buyinza. Uganda, one people. Mu kiseera kye kimu amasasi n'omuka ogubalagala byefuze ekibuga Gulu poliisi n'amagye bwe babadde bagumbulula namungi w'omuntu akunganidde ku nguudo okwaniriza omukulembeze wa kibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abantu babadde bakwatidde ku nguudo ekisannyalaza ebyentambula mu kibuga kino poliisi kyekoze kwe kuba omuka ogubalagala n'amasasi mu bbanga okubagumbulula wakati mu mbeera ebaddewo abantu bavudde mu mbeera ne batandika okuba amayinja olwo nno ne gujabagira. Kyagulanyi Ssentamu afalaasidde abantu b'eggulu okuuma akalulu kaabwe mu kulonda kuno okujja era nti balina kuseguka okutuuka nga kalangiriddwa. Abalala abali mu lwokaano lw'obwa pulezidenti ye Norbert Mao mu NDP Joseph Kabuleta atalina kibiina ng'ono olwaleero abadde mu disitulikiti Agago, Henry Tumukunda abadde Rukungiri, Fred Mwesigye abadde mu bitundu bya Kampala, John Katumba abadde mu bitundu by'Ekiryandongo ate nga ye Nancy Linda Kalembe omukyala ikali mu lwokaano yalangiridde nti kakuyegewe wakumutandika nkya ku lwakuna oluvannyuma lw'okufiirwa. Teeka Kagezi Kasozi Nathan annyonnyola ku ky'okusasulira omudaala mu katale. Buli akolera mu katale alina okuba ng'asasula ssente ze ez'omudaala ogwo gwe bamuwadde. Ne kasitoole merero akulira akatale ako etteeka limuwa obuyinza bwonna okutunda ebyamaguzi by'olina mu mudaala ogwo n'aggyamu ssente ze eziba zisigadde n'azikuddiza. Minisitule y'ebyenjigiriza n'emizannyo yogedde kati nti temanyi kiseera kituufu masomero lwe ganaggulwawo okusomesa abayizi bonna egambye nti kakana amaanyi egatadde kugulira abayizi rediyo beyambisa ezo okusoma. Gavumenti yagalawo amasomero mu mwezi ogwokusatu omwaka guno okutaasa abayizi okukwatibwa ekirwadde ki COVID-19.
Mwezi ogwo mwenda Prezem 7 ya kakanya ako kumugalo kumasomero na alagira amasomero kagulewo. Chokaba izibo kabali mbibine vya kamalizo bebasoma. Minister Mbezo webe njigirize vya matende kinagawa guru John Kizesto Muyingo. Asinzi demkachuka parlamenti ya kalondo lembali le gwanga. Na gamanti government ya sindika team bitundu vya gwangi vya njavulo kwete gireze mbeira ya masomero. Kaleji balindida reporter baselewe chidako. Wabulo na agambi enti echisele chitufu echo kugula masomere ya baizibo nati chimanyidua. Era yensonga lwaki ministro ya galaba izi babagabile radio bajira basomere okwo. Tusha higa ide dinoku nyo kwa president. Tujaga gula wo mvitundu tundu. Kati avanti mafibali mfiridi bagiza kukula avanti tulitutia. Banu wetu sose ukutuwala iyo tukakute tutia. Kwa yensonga yankuwe nyo bwegula mbu wabana bafi. Situwakala pala mbwa vana bafe kufusa mumatiga tuwakala kumanyia danti kufuna haba tugude ocho na awana asibana abalamu awasimisa wafe tebafe awazade hiji wafa tebafe senga ministry of health neva inspectors bafe bana atuga amanti mbira nunji gama sumeru tuga gula u government inga ita mu ministry yebyensimbi revenue bokutekera tekere gwanga yasaba parliament isembalire nyongeza ya bombi 2023 ogula radio zino ezwe dalubukadde mwenda ngegenda zigabira makaba yizi abali yaika basomero okwo wabula babaka mukachukwa parliament kano bataddewo bukwakulizo bebaba bakuyisa nsimbi ezo government zeyagala Bagala ministry byensimbi batwalira obukaka funo bweya Monti ministry eno ya kuwaye ensimbi ezeetagibwa okugaba radio zino okutuuka mu buli maka ensimbi ezinaakozesebwa okusasula abasomesa abanaasomesa okuyita ku radio ensimbi ez'okulondoola ebisomesebwa okuyita ku radio n'ebirala ebiringa ebyo kachoka parliament era kasazeewo nti kaakulambula company government gyegamba gyegenda okugulako gyegenda okukolera radio obukadde obutaano esangibwe nammanve Abantu abala mukaga bafudde ekirwadde ki COVID-19 olwaleero bwegutya omuwendo gw'abakafa ekirwadde kino mu Uganda ne guli nnya okutuuka ku bantu 139. Waliwo n'abantu abala 289 abazuuliddwamu ekirwadde ekyo kwabwe 1327 abaakebereddwa olunaku lw'eggulo. Olwo n'abantu abaakazuulwamu COVID mu Uganda ne beeyongera okuwera 1,149,393. Abantu 2,287 bajiddwa mu bantu babulijjo nga mu disitulikiti y'e Kampala muzuuliddwa abalwadde 14 ewakiso badde 28 edirana mu 5 Kasese 26 Gulu 12 Kabale 8 Masaka ne Yapachi babadde 7 Nebbi Adjumani Kwania babadde 5 Mukono bajjeyo 6 Erubanda Kabalole Luwero 4 Amulata Amuru Jinja bajjeyo 3 Moyo ne Arua babiri Ntunga Mochotira Iganga ne Buvuma buli disitulikiti bajjeyo omu Alipota ya ministro hivyo bula mkubu wa debu na yoro wa lele la zenti Walu waba ntabala chukumba satu wabasibu duwa maruwa alido agenja ulo Nga abaka wuna kakano Echuluwa dechu wawezeka sanvu mulu enda muwa satu muenda